Sandel Surveys Limited bafuuse ekiddukiro kya buli munnayuganda ayagala okugula ettaka. Okumanya ebisingawo basange Matugga ku mayiro 11 ku Bombo Road okuliraana ekkubo eryambuka ku ddwaliro lya Matugga Health Center 2. Bafune ku WhatsApp namba yaabwe 0772 050 551 oba 0750 192 549. Sandel Surveys Limited. Oli ku Soul TV Buterevu tukwaniriza natera tukyagenda maaso ne program omunyo ku macha wano ku Soul TV sawa ya byabufuzi na byabukulembeze amanya nze tusima Apollo kulabika nti nkongerayo musawe no yenyini tukubuza ko nti wasuzotya sebunyabu eyikumidde ku munyo amanya nze tusima Apollo tulabikenga ate tutula ne ku kisawe ky'ebyobufuzi butya bwe bitambula songa ate ne sawe eddako kitundu eky'emizannyo nakyo kijja kubanga kiyingirawo omunyo ku macha wano ku Soul TV. Ku side ebyobufuzi eggwanga Uganda tugenda maaso n'okwetegeka okulayira gavumenti empya eyingirewo oluvannyuma lw'akalulu ke twakuba mu January. Zo entegeka zigenda maaso erudda n'erudda twakutegezezaako nti ensonga y'emisango egiwaabibwa abo ab'emulugunya ku butya akalulu katambula najjo gigenda maaso ate n'embeera era mu parliament eyokulabika nti abaka ba parliament balonda obukulembeze obunaabatwala mu kisanja ekiddako oba parliament ey'omulundi ogw'ekumi nazo entegeka mu parliament zigenda maaso erudde eyo. Awo nno tuddayo ne twetegereza butya bwe byatambula ate biki ebyetaaga okutereeza wano ne wali. Wano nno njogera ku kalulu aka 2021, akalulu akali akebbugumu, akalulu akaleese abakulembeze bettegeka mu kiseera kino okulabika nti batwala mu kisanja kino ekiddako 2021 2026. Ekimu ku byavuddeyo neera ku mulundi guno nga abakugu batunuulidde akalulu ka 2021 kyekyokubeera nti oba oliawo bw'obeera nga ensawo sinywevu wandibanga gye bujja mu maaso eyo ojja kuba tokyalina mukisa guvuganya oba oliawo n'okukulembera abantu oba ebitundu byo eyo gye bujja mu maaso. Twogera ku nsimbi eziteekebwa mu byokulonda, ensimbi ezisaasaanyizibwa mu biseera ebyakalulu. Mu studios negatiddwako Henry Muguzi akulira omukago ogw'ebibiina ebirondoola ensaasaanya y'ensimbi mu biseera ebyakalulu. Sebo nkwaniriza Henry Muguzi. Muganda wange Apollo nange ndi musanyufu byansusse okubanga ndina naawe wano amakya ga leero so ate n'okuba nti nsobola okuba nti nga simbagana ne abalabi baffe aba Soul TV gagadde. Yes. Atulaba ku Soul TV ensonga y'ensimbi ezisaasaanyizibwa mu biseera ebyakalulu tetandise mu 2021. Tuze twogera ku mbeera eno abakugu ne bagamba nti oba oliawo we watabeerawo kikolebwa okulaba nti ensimbi eziteekebwa mu byobufuzi zibeerako ekkomo twandibanga tuli mu buzibu bwenyini bwereere. Henry, tutandikirawo wenyini ensimbi mu byobufuzi ezisaasaanyizibwa nsonga nkulu kyenkana ki? Weba nnyo muganda wange Apollo, ensimbi ezisaasaanyizibwa mu byobufuzi nsonga nkulu nnyo nnyini ddala. Kubanga abatuuliza bakimanyi bulungi nnyo nti nno ensimbi obulamu bwaffe kubutambulira baba bannansi abantu bonna yonna gy'oba owangalira kubenga owangalira mu lukalu lwa America, semazinga wa Africa oba wa Asia awatali nsimbi obulamu tebutambulirako ddala. N'olwensonga eyo olw'okuba nti obulamu bwaffe butambulira ku bya nsimbi ate nga politics kimu ku bulamu kitundu ku bulamu bwaffe. Politics alinga ebyobufuzi kiringa mu kagwe tussa toyinza kubeera nga tulina byabufuzi. Ekyo ensimbi kya mugaso nnyo era kikulu nnyo mu nzirukanya y'ebyobufuzi. Kati ensimbi ezo omanyi ensimbi buli we zigenda ziwerekerwako omulabe sitaani. N'olwekyo zirina okuba nga za kigero.
ebiseera bingi nnyo omuntu bw'abeera nga alina ensimbi ez'ekyeyononere atera okukemebwa n'akola ebintu byatalikoze kati ne mu byobufuzi ensimbi bwe zibeera nga teziriiko kizigera tezigerekeddwa nga nti oli ayiwamu nga bw'ayagadde nga tewali amukubye ku nsolobotto kirina engeri gye kitataganya ebyobufuzi kitya kisooka nti ensimbi zino zimanyi oluusi okuggulawo enzigi eziyitibwamu abantu abalabe ate bayinza okutataganya eggwanga okugeza wayinza okubeera abantu abaagala okulaba nti beekomya oba ne bateeka ku bunkenke obukulembeze oba ne baseketerera obukulembeze oba buliwo mu ggwanga ekyokubiri waliwo abantu bannakigwanyizi abaagala okufuna ez'amangu okugeza nga baagala okufuna emirimu okuva mu gavumenti amangu ddala kubanga gavumenti yemu ku bifo ebibaamu diiro ennene amakampuni mangi nnyo agasinga obunene mu nsi zino zonna bwe gaba ganoonya okukola omusimbi omunene nnyo bakasitoma baago begasinga okutunuulira batunuulira gavumenti makampuni gano agamu gayinza kuba gatunda mmundu amalala gatunda ddagala amalala gakola nguudo amalala gazimba mabubibiro gakola buli kimu n'ekyo gafuba nnyo okulaba nti bwabeerawo kampeyini gateeka omusimbi mungi mu kampeyini nga gawagira omuntu oyo gwe gaba gasimbyeko amaaso nga galowooza nti yajja okugayamba bw'aba ayiseemu olwo naaba nga atambulira ku asobole okubawa deals ab'eddiiro atambulire ku ntoli zaabwe bw'atambulira ku ntoli zaabwe kitegeeza takyaweereza bannansi bamulonda wabula aweereza bali kyokusatu nti ensimbi bwe ziyitira mu kalulu kirina engeri gye kitaataaganya ne kiremesa abatalina nsimbi okwetaba mu kulonda nekitegeeza nti nno abakulembeze baffe abalungi katonda babateewa nnyo omukisa kufuna nsimbi so nga ate bwe bali badde bawoledde omukisa bali badde batukolera ebyamagero balemesebwa okuba nti nno beetaba mu mulwokaano olw'ensonga nti ebyobufuzi babifuuse bya ssente nyingi nnyo nti oyo kazirina yajja okuba nga avuganya atazirina n'abanga alekebwa ettale kati ano kiba nti ebyo byonna bitaataaganya enzirukanya eggwanga yattu kyekikakasa nti wadde ensimbi zeetaagisa ziteekwa okubeera nga zakigeru era bw'otunuulira amawanga demokulasiya gye yabukaala edda era agakulaakulana edda ayinza okuba ebyokulabirako bw'otunuulira amawanga nga Amerika buli omu gyegomba nti ye kirimaanyi mu nsi yonna notuulira amawanga nga Canada amawanga nga Bungereza n'amalala gali mu Bulaaya amawanga nga India amawanga nga Philippines amawanga nga Japan gonna buli amawanga nga Australia buli lwogatunuli ogenda okulaba nti galinawo etteeka lye bayita eri campaign finance law nga lyo lyeriruŋŋamya ku ngeri abeetabyewo okuvuganya mu byobufuzi bibiina bya bufuzi naye abantu sekinoomu engeri gye bakozesaamu ssente kitangire omusimbi omungi ennyo in fact waliwo ensi ensanyusa ennyo bagiyita Norway yo kyewetaaga okukola bo bagamba nti tetwetaaga ssente ziva walala kuyingira bya bufuzi byaffe kati gwe bwogenda ne wewandiisa ne bakunominatinga nga wano bwogenda mu electoral commission kasita electoral commission ekulangirira nti kati ofuuse candidate ogenda mu gavumenti nekuwa ssente z'okozesa mu kalulu gavumenti yekuwa ensimbi kwegamba nga gavumenti ekigendererwa mu ekyo nti buli omu emuwa ssente ezenkana wagande kubaawo mbeera nti omuntu omu alina ssente nyingi okusinga abalala ngaekigendererwa mu ekyo nti abantu battu bano abavuganya mu lwokaano lw'ebyobufuzi batera nnyo okwewala ensonga ne banoonya obutambala bwe banabikka abantu abalonzi ku maaso akatambala kano akasinga okuba akasinga okukola ennyo ssente so yo nno ekyekulaga nti kati ssente buli omu ayina ezenkana kati awo ekisaawe kirirevo kati mugende mwogere ebirowoozo n'ensonga zimwagala okukola ki okuwa abantu kati abantu ne baba nga balonda okusinzira ku busobozi bwekirala nti embeera ey'omuntu okugenda okugulirira abalonzi abawa ebirabo eyo naye eba ejjiddwawo nekiba nti ebyobufuzi byaffe biba bitukuziddwa biba mu njogererwo kati nti biba bisiddwamu sanitizer nti bitukudde tebiri mbuuka bijja kutambula nga biyonjo Soul TV program omunyu ku makya yegenda maaso Henry Muguzi yakulira ekibiina ekyobwannakyewa ekirondoola actually mukago ogulondoola ensaasaanya y'ensimbi
mu campaigns mu biseera bya campaigns mu ggwanga Uganda. Tutunuulidde akalulu ka 2021 nkugambye nti ensonga eno okusinziira ku kiwandiiko kyentunuddeko ekyabakugu bano kiraga nti ensimbi era yabadde ensonga nene era atabadde na nsimbi obaolyawo teyabadde na mukisa oguwangula erudde eyo. Naye kansooke nkutegeeze nti programu eno essaawa eno ey'ebyobufuzi ewagirwa aba Cards and Deo Surveys Limited. Bano no beegulidde erinnya mu kupunta plots n'ettaka bakufunira ekyapa kakasa nti bw'obanga otegeka kugula otegeka kuzimba obe batuukirira balabike bakuyamba. Kyamakulu nnyo okulabika nga bw'obanga otegeka kugula ettaka omala kakasa nti ettaka eryo tuufu. Awono aba Cards and Deo Services we bayingirirawo bakozesa tekinologiya ow'omulembe okukakasa nti lazima kyoliko kye kituufu. Bano no basangibwa mbitunde by'Ematuga ku mayiro 11 okono ku Bombo Road. Bali offices zaabwe ziri opposite ekubo eryambuka ku Matuga Health Center 2. Kakasa nti okolagana n'abakugu bakufunira ekyapa bapunte ettaka beba Cards and Deo Surveys Limited atenga bebawagira programu eno. Enamba zaabwe z'essimu nja kuzikuwa. Balina enamba ya WhatsApp kosobola okukwataganira nabo eri noti 772 noti 5 noti 55 emu oba kozesa noti 5 noti emu 192 549 beba Cards and Deo Surveys Limited abakukolera omulimu naawe n'okkiriza nti kyekyo. Tuline Henry Muguzi tugenda maaso n'okwetegereza ensonga y'ensimbi mu byobufuzi butya bweyonoonye ebyobufuzi mu ggwanga Uganda. Nkugambye nti abakugu babadde bamaze okyogera nti bwe tunaabeera nga tetulina kye tukozeewo kyandibanga mu biseera ebijja atalina nsewo nywevu yandibanga tagenda kukulembera ggwanga lino. Henry Muguzi togere kalulu ke twakavaamu aka 2 mugumu. Kyentegedde nti muteeka okubanga akalulu ako mwakalondoola ku nsonga y'ensaasanya y'ensimbi. Biki ebikulu bye tusobola okumanya okusinziira ku lipooti yammwe esookerwako? Weewaawo akalulu kano kalimu bingi ebinyuma. Ekisooka nti gwe mulundi ogwasooka mu byafaayo bya Uganda okulaba nti akalulu kamu keetabwamu ebibiina by'obufuzi ebisoba ebiwere 14. Ebibiina 14 byetaba mu kalulu kano. Akalulu kano waliwo ekibiina kimu ekyali ekipya ekirabika okuba nti nno kyatuwa ebyokuloozaako bingi. Ekibiina kino kyekya National Unity Platform kyasimbawo ababaka 241. Ebibiri anamu omu ekibiina ekyasinga okusimbawo ababaka abangi kyali kya NRM kyasimbawo ababaka 497 ku parliament ku level ya parliament. FDC yaddirira nesimbawo ababaka 208. NUP yaddirira nesimbawo ababaka 241. Kitegeeza nti NUP kati olwo ebibiina DP ekibiina ekikulu okusinga NUP kyateekawo 122. Kitegeeza nti NUP yakisinza ababaka 12 balambirira. NUP yakajja. Yes. UPC yateekawo ababaka 42 bokka bwe bati. Kanjogereko ku bibiina bino. Ebibiina bino UPC ne DP bye bimu ku bibiina ebimaze emyaka 5 nga bifuna ssente eziva mu budget ezigenda okuwagira engeri enzirukanya ebibiina. Ensonga lwaki ebibiina bisibwawo abatulaba bisibwawo okwetabwa n'okuvuganya mu kulonda. Kiringa ttiimu z'omupiira mu abawagira omupiira bali eyo. Emu ku nsonga ezitondekesaawo ttiimu y'omupiira kwe kwetaba mu liigi. UPC ne DP ebadde bifuna ssente zo twali subidde nti byali badde biteekawo ababaka bangi okusinga DP. Ekyo nga kitadde ku bbali. Electoral Commission mu kuŋŋaanya ssente za nomination yakuŋŋaanya obuwumbi 8 n'obukadde obusoba mu 220 mu nomination fees ezaava ku beesimba okuvuganya ku president abali 11 wamu ne abeesimba okuvuganya kuki kuba parliament. Essente zino twakitegeezeddwako nti za kutwalibwa butereevu nezisibwa ku akawunta ey'eggwanga gye bayita consolidated fund nga kuno kwe kusibwa
ensimbi zonna government zekunganya so sente zino teziri mu electoral commission bazizaayo zaddayo buzi kyoyinza okwebuuza mu kino kiri nti bwembeera nga nze ndi muwi wa musolo nsasula sente nezigenda mu consolidated fund sente ezo zivayo nezigenda mu electoral commission lwaki ate bwemba ngenda okwesimbawo ate banzijjako sente kugamba mbanga sasudde omusolo emirundi ebiri ekyo nekyo katukiteeke ku bbali akalulu kano ekimu ku bibuuzo bye twagenda twebuuza nga tukatandika kyekyokubeera nti ddala sente zinakola kubanga emabegako gye tuvudde naddala mu 2016 twalaba nti emirundi egyali gisinga obungi ababaka abeesimbawo nga balina sente ez'okusaasaanya abasinga obungi bajja mu paalamenti so twagenda twebuuza nti ddala ne ku mulundi guno sente zinakola okunoonyereza gwe tugenda tukola nga twetegereza bwino gwe twakuŋŋaanya kuba tukyali mu kumwetegereza tulina okuwanika fulumya report yenesembayo yenkomeredde mu mwezi ogwokutaano kulaga nti essente wadde zaakola naye tezaakola nnyo wabula akalulu kano ko kaali ka sente nnyingi nti buli akeesimbawo alina sente zeyasaasaanya nga zaali nnyingiko okusinga abalala zebasaasaanya amabegako kubanga abeesimbawo negwalabanga nti talina sente kubanga yasaasaanya essente eziri waggulu obukadde 2 ku mubaka wa parliament kubanga ate eri ku level ya president twali tukoze okunoonyereza kwasikola ne tugamba nti omuntu yenna ayagala okwesimbawo okuvuganya mwami Museveni ajja kuba yeetaaga okubanga akuŋŋaanyiza essente ezisoba mu trillion kuba mwami Museveni yo bw'aba asaasaanya ezisukkaawo naye nga era abaamuvuganya tebaazifuna sente ezo era tebaamuyuugumya nnyo nga bwe wakiraba lwakuba nti waliwo ensonga endala kati naye olwokuba nti abantu bonna abasinga obungi naddala ku bubaka bwa palamenti njagala nnyo okusimba amannyo ku level eya palamenti kubanga gyesinga okubamu ababaka abangi gyesinga okubamu n'embiranye ennyingi batandika bukyali nnyo okusaasaanya abasinga obungi batandika okusaasaanya mu mwaka gwa 2017 kati tugenda okugattagatta mu sente zibaze basaasaanya okuva 2017 2019 tuyingidde 2020 korona atandika okujja ng'abasinga obungi bali mu bukadde obusoba mu 100 era bangi basaasaanya sente nnyingi era ababaka bangi ku mulembe guno abalonde n'abaagwa bonna bali mu binuubule ebitalabibwangako bukya tutandika kwetaba mu kulonda mu ggwanga lyattu lino Uganda era ffe tusuubira nti palamenti eno simanyi kubanga palamenti bweyingiramu ababaka nga bayala nnyo okusinga bwe baali munajjukira nti waliwo juzi baali batugaa nti enzige zigenda otulumba twatyanga nnyo enzige ezigenda okujja nga nvubuka ng'ate ziri mu enjala kubanga olwo bwe zikkakana ku byokulya zibirya ne zibimanawo babaka bano bajja nga bayala so balina ebinuubule bingi nnyo kuba basaasaanya sente nnyingi ne kababe bano abaali abapya abajjawo obuzi abanuupu nabeera weesanga nga lindako bwana Muguzi ogambye nti omubaka okuyita mu parliament ku mulundi guno mu 2021 basaasaanya nnyo okusinga bwe baali basaasaanya ekitono nnyo omubaka yasaasaanya obukadde 2 ekyokubiri ogambye nti ababaka abaze mu parliament abalondeddwa abasinga kati bayala nnyo bajanjaba biwundu bayala nnyo kugamba ababaka bano bagiyingira parliament nga bayala nnyo okusinga ababaka abalala bonna abali balondeddwa kasooke katuumulemu awo bwe tukomawo etandikira wenyini tuline mwami Henry Muguzi yakulira omukago ogw'ebibiina ebirondoola ensasanya y'ensimbi mu biseera ebyakalulu agamba nti ababaka basaasaanya ku mulundi guno ekitabangawo tova ku Soul TV katusooke tuwumulemu